Omuntu gwe boogerako ebibi ebingi osanga bw'omutunuulira ku luuyi olulala abaako n'ekirungi kye, n'obeera nga tokulembeza bibi byokka. Ate gwe basindiikiriza ne wabeerayo omuntu omu n'agamba, nze oyo mumanyi ng'omusajja omulungi, enkolagana yo ne Idi Amin Dada yali etya, omukwano gwo gwe mwalina. Kuba ndabira ddala nga ekiseera kyatuuka ne guva ku mulimu ne mubeera nga muli ba mukwano. Ok, webale nnyo nnyabo. Idi Amin Dada teyali mukwano gwange nga muntu. Nze nkakasa teyali mukwano gwange olw'omulimu. Kubanga first of all namukolera omulimu n'asiima. Nali omu oba ndi omu ku bantu nga bwe nkugamba kati nti njagala njogere kye ndaba kyekikugyamu. Idi Amin nali muyizi to such an extent nga ye bw'aba agenda okwogera ekintu nkimanya kyagendo kyaba ayagala okutuusa. Abantu abasinga tebakimanyi, alinda oli n'ayogera ne waba agudde. Kati katugambe ekigambo ky'abayindi for example, eky'okugoba wano abayindi batono nnyo abaali bayinza okumanya nti alina kyagamba kino. Kubanga yakyogera emirundi ng'esatu, very different occasions, ku biseera ebitali bimu oba ku mikolo egitali gimu, naye ng'ayagala tukituuse, naye ngaffe abawandiika tetukituusa. Kuba saawandiika nganze ekka, twalinawo nalina munnange muheereza yali omu ku bawandiika, Abiriga baani baali awo nga bawandiika, naye nga ffenna tetumanyi nti ayagala kugamba nti abayindi abagobye. As simple as that. Naye nga ogamba buli wayogera ayita eri temumufuna kikyagira ki. Naye ne tugenda emoroto. Bwe tuva emoroto twazuuka kiro nnyo twayita Nabiratuku. Naye twagenda okuzuukuka twali mu mazina nga bw'omanyi nabagambye dda nti waaliwo. Ye nga buli wabeera. Wabeerawo ssanyu. At least tulina okusanyukamu. Kati ye nga pulezidenti yazina n'awummula. Kati ngaffe abaali bagundi nga n'ozinamu ati n'oluvannyuma n'obeera nga olonda. Kati ne twebakamu excess n'azuukuka. Waaliwo omukulu nga bayita Francis Tabuka yali atwala gundi, yali atwala obukesi. Yatuzuukusa n'agandi pulezidenti yazuukusa edda gye tugenda. Batuvudde emmotoka zaali nzibu nnyo nnyo nnyo. Tugenda okutuuka Etororo amaze n'oku addressinga abasirikale abo weera ekiragiro eky'ekonomikuwo omwava ekonomikuwo. Naye nga bapoola etyanga eyaliwo nga bagondi be baali bamuwa amagezi. Bamugamba tojja direct sebo tokola oti. Abasajja abo ng'abapoliitya nga bateeka okujjukirwa nnyo nnyo kubanga abasajja baalukwatira eggwanga lino. Pulezidenti yali ng'anyiiga ng'ayinza n'okwogera ekintu ng'anyiize. Bw'obeera omunnamawulire omuzibu n'okiteekawo so nga abatagize eki nga sikyabadde ategeera. Nti tuvudde tugenda okutuuka Etororo ng'adikileyalinza ekonomikuwo. Okudikileyalinza ekonomikuwo bano abaasigalawo ne batandika okukola kinaaba kitya. Naye ng'obusungu bwe yayina omuyindi kwolwo nga bwamusala mu maaso amukuba tteke kye ndowooza. Si kumutta. Saalabako muntu gwe yatta. Bw'abanga yattanga ebyo yabikolanga nze nvuddewo. Naye of course bagambanga nti gundi yafudde pulezidenti yamuzza bajjana n'oluwomu baani. Olidi naye adikireeninga ekonomikuwo n'awa n'ensonga ze. Ensonga zaali ntuufu ezimu. Abayindi baali beefuze City Square nga ne oba oyagala otya ate nga ebyo byamunyiizanga. Laga nti n'ensi yaffe. Naye n'otuuka wano n'obulawo n'omuddugavu n'omu obusajja bwajjanga ne bukuŋŋaanira awo osebo. Ku City Square. City Square. Awo baabeeranga awo nga fetwanywanga cyayi ku wimpe
nafu abali ku class nywa chaya akawungezi nga tumunyedde uwoka twavanga nakivubo obatuvudde okukola nga tugenda ku wimpe wimpe yeye yenyini olaba waguru yani Central Police CPS ne va ku lugudo olwo wakati awo kati awali ekizimbe ekyo ekipyeki awo nga wetukoma no beyond that kati awali State Square awo nanga baki bayindi beri naye nga bagaanayo nga babagaanayo nti temulina kusala ate kakati gwe batebagubyewo lwaki obeera togendawo ate ng'ojawo ate okujawo oti namu abaali bali wana bakyama abantu mbagoba naye ebigambo byebogera wano bimanyi kubanga waliwo ekisaakaati nininya ne batuuma nti awo mu kisaakaati bebatuumawo gubazimba kisaakaati owulidde ne gaiti nzigule nga kati bwogiraku naye otyo balinnya abo bagagga agonna mannya bagatuuma nga ebajazi nga bebaagala at that time essaawa eyali abayindi awo nga kiyindi era nga tosobola nga tolina kati onoolagawo onooyitawo okola otya batuddewo wano nabajjuzawo neeri paka eri waggulu yonna kati webasibye kwakati nekakandi awo okutuulawo si kyangu si we wali gundi awo awo fe batuteerawo ennaku zino wetutuula wokoowanga okitegeera ako nno kaava dda nga kali badde kaffe naye ffe ne batugamba ne batulaga nti tetulina tetumanyi ndowooza abaddugavu baali bakoma katwe kati omusajja nabaleeta ne bakolaki ne bayingira ekibuga abaddugavu baali tebalinyanga ku nyonyi ne balinya wadde ekonome ekituufu yakola kusinga kubanga abaali bagidrivinga abayindi nabaki bava mu system ng'oggyeeko ekyo abayindi baali bamukoze ki ng'oggyeeko ekyo abayindi baali bamukoze ki nga Idi Amin kale ebyamunyiizanga ku bayindi yayagala n'abaddugavu nabo babeereko neki babeereko ne ku bugagga nabwo batundeko ku maduuka naye nga talaba lwaki okuva Kampala buli watandikira okumalako wonna nga tewali okujjako ewamukubira kati awo awali gundi ono mwami ani omukulu ate kyali muyindi naye yali muyindi Sudiri awo oyo munafu awo olaba waawo awo awo waalinga mukubira awo wewaali ku baddugavu waliwo amaduuka oba asatu mukubira muliira oba naani omulala awo bokka naye olowooza naffe tetwalinamu obunafu obwobutaagala kukola kati bo babijjanga nebajjaagala kukola ng'osanze oli yazimbawo gati wano gwoyinza okuzimbawo wetetenkanya ewalala namwe ne mutandika ewalala kati kwetetenkanya ewalala katwe okitegeera nyabu kwetetenkanya ewalala jindi nakawa weera n'akantu bwe kati nga kalinga kiyosiki okitegeera ng'ekibuga kyona kijjuddemu bayindi kyonna kyonna okuva ku left okutuuka ku right gwe nga toyina era nga naffeffe abaafunamu oluvannyuma nga tosobola kufunawo kakati bwamala obbago n'akwata abaganda oba olina obuyigirize oba tewaali byabuyigirize kampuni gy'asanga gweyo ngikuwadde gwekwata wano era si ye yagaba yafuna abantu ne bagaba naye nga yatoye minisitule yaddira ministry of internal affairs naddala prisons be bagaba naddira ne ba ministers abamu n'abateekawo nga Juma Olc baani awo be balina obuyinza bakulembera akakiiko akagiraki akagaba ne batuwa nammwe bebaawa gye wali walinayo akabuziko n'ogandikati ate kano nkalekeraani nako n'okaleeta mu ttawuni abantu batambula mu nyonyi ne bagende Dubai wadde basuubulyanga mu brief case naki naye entandika bwetyo mukyamu mwe muvaki engolokofu abantu ne batandika okusula mu kibuga wakati wadde baleetamu embuzi yali misiteeki ffe gye twakola bebaawa but otherwise idea tiyaliki teyalimbi ate tetwafunamu amafuta mingi wano abasajja bagaggawaondabanga okutwala ebitali byammwe ebitali byammwe wa edduuka lyoli oli avuddemu mulituto mulitaddemu ngaavaawa ngaavaawa ava mu dduuka liri yakeera ekya nakolerera gwe bakuzaalawa
Ivanzala mu lokusobola wano. Ne bakuzala wano. Oli ne bamuzala e India. Ne bamuzala Nairobi. Ne bamuzala London. Na jawan. Na fuka. Gwe nobanga toyinza kufukako. Owa wano. Kakati oyita ko naku zino mu kibuga Kampala. Nimpitamu. Otebaliyo. Ibabas. Baba zate Idi Amin yabaza mbadde topiki ya feri ku Idi Amin. Aha, anti kakati bwongamba nze sirinamu yadde akaduuka. Kakati mwa ngamba mu kiseera ekyo omuddugavu oli avudde e yindi abachina bali buli wamu. Mubakiriza. Kati kituufu naffe okugenda neefufuga zaakawo edduuka limu. Tebali mukati abifuga kirumira talina aina n'akeedi ago gonna maanyi ga Idi Amin ye yabatta ne bazimba ebizimbe byonna wadde abachina mwe buli temuli kisi kyabachina kyabaddugavu si kyekyo bannange tuli ku Bukedde TV program omuntu w'abantu nzikiriza bakama bange baŋŋamba nti sente zitusuba katusooke tukole ku nsimbi zino tukomawo.